Mwebale kwe kuumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle. Nzi singa wa marishidi. Kati katuandikile kuwalili ya usabala. Waluo mwana ageze maso nukube langa fira mnyanja. Itakunambe lia wansi kujanja iwa wala dewa houses, pressure, sukari. Amanya gali webeuka omoge jo na basaji ya kusaidi ya chisengi tebita ambula bulunji. Dagali ya abo na wabwele guanga lija kuwe langa alikutuka kwa. Chitaro nyo echa Moses kusasira. Wanawade mwana mto ngateme na mjo kulu miaka muenda. Mundange wamu ne muganda we Angel na amanya wa miaka mukaga. Iranga wade baiza okusomero lya Busabala Primary School. Tata wabwe alimu maziga mchisira chineno ye Moses chakua. Atemi na mjobu kura na mokaga, gakawa, gakumba, iranga mtuoze saidi zao ekazi, Busabala, mdivision ya machindie, saba gabo. Katembele na webele deo, abana baneno, basaba dokuwe iranga, we murura ne bagendo kuzanyira mu nyanja. Kati wakati mkugena maso nukuwe iranga bazanya, ejengeli ya manyirize, niliba kuba, era waneno waliwo, abadde yeetegereza ensonga zonna zonna yasobodde okubeera ng'agenda n'ataasa omwana amanyikiddwa nga Angel namanya ate kusaasira tasobodde okubeera nga asimattuka. Munnange omulambo gw'omugenzi bakututa omugwanika emulago ate yo n'asimattuse nebamudusa mudwaliro. Kibadde kibi nnyo kibi ddala munnange. Abaana abo manyi waliwo abaganda olugero lwe bagera ne bagamba nti ennyanja etagimanyidde. Newankubadde basobola okubanga buli kaseera babadde batera okuzanyira mu mazzi nnyanja ebidiba emigga ze ndowooza namu nfuba okulabanga abaana bamu mubateekako eriiso ejjoji ate era mubakukire n'okubeera nga bazanyira mu mazzi. Kati omwana wa myaka mwenda wabanga avudde mbulamu bwensi ng'abadde mazzi tewaliwo muntu azze kumutaasa nti oba yazze naye kumubeerako. Munnange ebya Katonda weebityo naye katusabe Katonda bazadde b'abaana baneeno asobole okubanga abagumya newankubadde nti kusimatuseeko omu era naye akyetaaga essaala zaffe. Byebyo bibadde saidi zeye Busabala nze sega wa Omwana.